obusiro tebutuukwako ajja okulya asookera ku ndagala. Bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala. Buli kaseera obutafuuka essujju ebbi erikunamira ku lulyo gye lyava, ate nga tukimanyi bulungi nti kitasimbwa kyajja na mukoka ne kibalende ku eŋŋunda. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere ntuuse n'akanyomero kaffe kano akamanyiddwa nga Ssekabuuliza. Mwenyanukulira ebibuuzo ebimbuuziddwa abantu ab'enjawulo okwetooloola amawanga ne basobola okubaako bye bamanya ku nsonga z'olulimi Oluganda, ebyafaayo, obuwangwa n'ennono. Ekibuuzo kye ntuuse nakyo olwaleero kye kino era njagala mukitegere agatawulira vvumbe. Ono agamba mukulu Kanoonya nkulamusizzaako ssebo, nze Nsereko Ivan nsinziira Kaliiti mu Busiro. Agamba nti ekibuuzo ekyange kigamba nti mu byafaayo bya Buganda waliwo emmotoka eyayitibwanga Luvookwaya. Emmotoka eyo yakolanga mulimu ki? Jjajja yaguŋŋamba naye ngwerabidde ntaasa omusomesa ogunzijukize. Buganda yafa. Buganda yeetaaga okuzza engulu. Kati omukulu ono akkiriza mu byafaayo bya Buganda waaliwo emmotoka gye bayitanga Luvookwaya. Abazaana ababeeranga mu masiro g'Abassekabaka y'emmotoka eyabaleeteranga ebintu, emmere n'ebirala, sukaali n'ebigwa mu kkowe eryo. Emmotoka eyo simanyi lwaki Buganda tegizzaayo. Abazaana b'e Kasubi simanyi oba ebintu bali batuusaako batya, naye emmotoka eyo ebintu ebyo yabijjanga mu byalo bya Buganda. Luvookwaya ng'evookwaya n'ereeta ebintu. Wabula ate Luvookwaya kirina n'amakulu amalala. Luvookwaya y'ensawo ereeteddwamu ebintu naddala by'onyaze mu lutabaalo. Ensawo eyo naye eyitibwa Luvookwaya. Ate era n'ekirala ekirina amakulu ku Luvookwaya y'ensiisira abako mwe batuukira mu lumbe, kuba abako tebasula mu lumbe. Ensiisira abaana abawala gye bazimbira babba baabwe okutuukiramu mu Luganda nayo eyitibwa Luvookwaya. Nze Kanoonya Juma omulangira w'ebukirikiri. Bannange ekitagenda azaala bagenzi ekikondo ekisindika ffumu ndidda nimbalaba ekituufu liba bbanja lya mugenyi.